Amakaga sana mo kuiya iya. Tewe katia kuzwe vipia. Kuvantu, unvuka muno ne sasa ari mukulaba. Agamba okute mu nsawo yebuzo likiri oline mirembe. Omugamba agamba ki ari esazo ari akubanga to asomba kasasuruba oba asura kubaka simu ka munne. Omugamba agamba ki omuvubuka esazo ntayala kusomera school fees amza dewe ngala kubba bubi. Omuvubuka waba yasalawo kubba n'okubba nno kuli mu sente. Kola omulimu gwo n'obwesimbu ojja kugufunamu. Ah, kalifa lwanga mulinda. No, kana oli muyimbi. Oli muyi wa myoyo. Ate era ng'abantu bangi babalabirako nnyo. Mukunganya abantu. Sekeno muganga Uganda enguzi efuse enguzi. Omuyimbi omu yavuddeyo n'agamba abayimbi besirikidde. Basubye gwa nagamba. Azawi zawedde bwegamanya ge mu Luganda ali muswangi za venue. Nagamba abayimbi yeffe abantu basinga okwagala abantu basente zaabwe ne tuta mbivvulu. Nagwe sheeka kalifa lwanga ayimbidde ku miyi gyonna zakuze nkula oli wabyafaayo. Nnyo. Nga mmwe ekiro kyo nga gwe omuyimbi asinzira mu nnono abantu b'emyoyo nga gwe kyogerako ki? Amagezi ge nandibadde mpa bayimbi bannange bandibadde bayimba buyimbi obuteeyingiza ku nsonga zikwatagana na gavumenti. So bw'olabanga enguzi weeri genda oyiye oluyimba nga lwogera ku nguzi ng'olungiisa omuntu akigule. Naye toyivaawo butereevu ga nti enguzi kufe bye tebitukwatako. Fe tuyimbira ggwanga okutereeza abantu bali batya bali batya ne batugoberera. Si byampalanirako. Gwe tolina w'oyingiriza gavumenti erina ebyayo ebyaba byogerako ate balala babyabufuzi. Fe tuba tuzze kusanyusa abantu ate tulwaki onyiza side emu. Kusanyusa abantu emyoyo okusanyusa olovolova NRM semusemu nupu ngomamirira FDC watayo Grace Morgan omuntu for the first time mweno show Grace Morgan kikicho kyoli mukola mweno show kati ku show ya Haji nze ndi responsible ku malobozi abantu bagenda kuyimba batya gagenda ku sounding agatya nze gwe mulimu gwange era ndoza one sanze wali nga nkola ya so tugezaako ku making a show and shine again ebeera so good na temulimu nti atono yayimbye eddoboozi ne lyesiba wano naafulatinga wano naakola ki omukulu Haji Haji salamu aleikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh obulamu bugamba ki sina tabu bannayuganda beteziteese neepika bwepisikati ddoboozi lyempabula nsaba Allah ntuseeyo obulamu obulungi enakuzomwezi nga mwenda naye buli kintu kyona kibiringa kiri masavu yes Haji obadde kunyirira alhamdulillah tolina stressi bantu kati stress yaki ng'abantu webali yaki nze mazze okulaba abantu beetaaga abantu abakola ebirungi abantu bajjukira abakola ebirungi abantu beebaza abakola ebirungi abantu beerabira bakola ebibi babyerabirira ddala olina kusangula tayala kumanya wabaawo nga vitamini gyayagala okumira eyerabiza ajimira n'akwerabira gwe yamukola ekibi naye abantu basiima abantu bakkiriza Haji yes. bakusiima yes. Haji gwe tugenda okubeera okusena owemmamba munno yavuddewo namubiru oyo mama gogenda okuddawo yes Haji mushya namubiru mulimu ebintu ebitalengeddemu abantu batusonera bangi ne benyiga natuuka nebanga bangi nnyo Haji anyalo kyogenda okukola awantu awo Kampala Serena Hotel kubanga enaku esaa zino watono ate nga kiraga bayisa 10 kenda kwajudde ekyo kyombuza kirimu trike kiri trike omuntu aba akola ayagala kufuna ayagaliza omulungi ne bafika kusanyukirako in case ni wabanga yakwagaliza naye kyali badde ekituufu mukyo kukeera gw'oleme kufika oleme kubeera kuwomu bakola ki abanafika so kye kyali badde ekituufu keera gula tebo yo gula tiketi yo ojootuule osirike ate ekintu kyonna ekintu kyonna buli lwokikola n'okiwa obudde okitegedde naawe kikuwa wenna eteekateeka in case kale kangambe buli wotukaleeti toba na budde bwakweteekateeka tosobola kumanya nti nyambadde bulungi oba kati sawundi nevuddeyo bulungi wotukira ddala mu ekyo obudde bwe bakwetagiramu kitegeeza ojja kukola ekyo kyonnyini kyoba ojja kukola ekyo kyoba osanzeewo so kisingako okutuuka ng'obudde bukyali okweteekateeka kubanga obudde era bukyali tukuteeketeekeka ekyo ekisinga kirungi Haji enkuba etumbwa tuli fine okay Haji
waliwo abayimbi abamu abeteekateeka enaga show yange ngena gyekolera sagala yengeno promoter Haji kubadde ebbanga ddene era kuli production ebadde ekola ebivulo lwaki haji basazonaga Haji Keti yaba abeera mabega wange omanyi okugaba emirimu kirungi tuleme kwefutiika bobera nga ina restaurant ate sigujjo kufumba sikitegeza buli kintu kyetagako abakozi oba okubeera n'abantu bokolagana nabo Keti lwaki nakyuzingayo Keti kubanga ina experience munze kuvanga ntandika amanyi yali mu katolo bwama yali mu Eagles production abadde mu bibine bingi ngira ategekirikidwa nti kavuma kavuma mmosa kitegeza Keti so buli kintu nakimanyi baisa wata audience tujikuma tutya VIP tutya ordinary tutya yes nti omuntu inekesi tujuza tukola tutya abantu abaga tukozi tutya handling otya abe kunyiga eh muje wano mtwala ate mukono bwana yo yali abantu ne masaka we wali ne mitya nawe wali ne kayunga we wali utegede ne bakogera bakongumule ndongo insha Allah nze nkwesi kana kolenga nashifuma ngoli muje kati ya gundi ya formula 1 eh nanga nosiye haji wa fomu chere wale na nosiye haji wa pilau genda nyo to genda nyo eh okuba nyo to kuba nchireke muko ochita haji sije nyo genda ndi ku stage chichina bachitya abantu kane bulinzi bajebuzi nange lechi tukoza ekikoza rehaso kubelanga tuchusa kwishye babade batusubiramu edozi ja dichusa enyiba tija zichusa na ye chicheche chidyawo nange nchebuza sichitigira chetugendo kuba wa nchina nze nebuza abantu fena feno tuyimbira bavuka tudigida nabana badigida na age nezidigida haji ati muja wagwe haji kubanga loyimbide nti oyimba gwe yakata tegere chigamana kwachi nachitegera ngo chisabise haji no kama nti onanyika nyimbide age bweti netegera haji nakuzino music nakuzino muulira ndowoza nga bwatambula chimanyi ne sportsman wa fumwana wa favuga pichipichi oli superstar international Nishi mchimanyi nti wa amga yo music simuliza haji machi kwa mtu kwa musenke bigambo ebirungi audience nebifuna mu mbere nunji ne kati sazo nga mchalu mchali strong mchali standing engeri je bakuza yempisa ze weisa mbantu fetu akuzibwa nga abana waka abana abato bayina kubera batya bayina kola batya bichi so kakati tuino kusengeja twina byetukugira byetuluuza ake waka ngamba jaja naulira ate kino kyata ngamba nti bachikuba obwe bati mushigede kino ekigambo kiyisa bichi omwana akuba tuzadde kati tuli batata babaana tata asobola okuyimba ekigambo bwe kiti omulala kyafuna nti kibi ate gwe n'okikubawo ng'ekisanyusa abantu mushigede weewaawo n'omusiru abaana abawagizi mushigede niye nga ate tuleme kuddira abantu abawagizi baffe bano mwe mwenyini mwe mutufudde kino kitukola ki kyetuli mwe mutufudde kyetuli kakati mutulage nti tuli basiru okyoyimbya ekifu tukibole tukibole edda omwana yabanga nga atambula ku kkubo ng'agenda ali ekikajjo najjo linagamba tolya bikajjo bakuzaalawa nga tayagana kumanya gye bakuzaala ojo tamanya nakukwata bw'ati nakusabula tebalyanga batambula tebalyanga batambula kati tozanyira ku luzzi yeyo nababi tukola naffe ne kati omwana wa leero mukuba tozanyira ku luzzi osubira luzira sibira luzira so abazadde muleme kulowooza nti omwana woweka omwana wa muneibawo omwana wa nsi yonna kuba wegamya nti wa neiba omwana wa asobola okufumbira omwana wange owange nafumbira owuwo oba omukazi aba atambula ne mukwana ne mwagala ne muzaalamu n'abaana kitegeeza tuli baawamu tusigale n'ekyo ekisinga okuba ekirungi nga kirungi era so kati ennyimba zaffe tumala zirowoozaako okitegedde oluyimba nga oyimba kanyampisa tosobola kugamba mwana nti fuluma ebweru oba kwata oba soma wano kubanga ki ekyo kyennyimba kyennyini omwana kyoyagala awulire era afune nembo nga akitwalire ddala naye kati waliwo omuntu agamba nti omwana n'omugambo waye gundi yaze muli mu show omugaye waye gundi yaze omulidde paka olimanogwako oyimikiriza embeera tejja kubeerawo yoleeta omwana waatuule anyumirwe ayige kuno kuyiga akitegedde gwe totawana kubuulirira mwana muleete buleesi awulire haji ng'ayimba ekitooke kifansalira akitegedde omukyala gugambe tekimaze ennaku esatu nga sida embeera gyompisamu
we wonyigo swakira nyo gate chimanyi timba bwanyigamira chemvandwa one mpisawo nza anako we nyombo nebyo kwekubagiza nabyo byantama chemvandwe wona tantisa mumakaga ngenze temuli namba ebikolwa bibizanyawo bokoma wono mvulunga ninde oli nanjo zake taka stress is on day to day ebikolwa byoli bizimala umangu mbasiyo yakuda oshitegedde kakati iyo message iyo mkulu omukazi tewetaga nakumugamba ndi gosirika busisi no samaka iba nosirika bakwa basajja baguma baguma eh baguma niye ali wadaga mandi awofuwa fino yandi message yetu se delivered haji inaka iba kwa nyimbira ndi fuka malaye eliyo omuntu wo haji nga mchitufu daka nyine nyine ndi muli mu bano omukyala nga ayamba de skirt muli mu kama society muli mu ekinu muli mu ne abc nga muli aba babiri ewaka Togo negeyo akati manager ali kushalu yimba ntireka gwo muyimbi omuto alowoza anti wonowe mulabiba jokwa okulira kitegezo obosazeko audience yo ne bafani wakendeza yimba oluta salako audience yo audience yo ochitegele boyimba ngo ovuma omukade kitegezo omukade atana akwagalate boyimbe chesitaza Omurokolo yobo muntu mulamu anakuwagalati. Omusilamu. Omusilamu atwa. Omuntu we nono. Yimba kigatta. Chinga itinga abayimbi muri bagasi. Eh twagala kigattako. Na oluyimba bajaddwa galate kirungi niwe kiba mubingi nga bibi. Kimala ni kivayo nga kirungi. Mpulira. So tugezeko kubera kawo. Katuzeko bali mu luyimba lwogambi. Oluyimba. Ako. Oluyimba olwo. Mukono gamu. Si mukono gamu ngambi. Wefule malaye omuntu wo. Oh yeah. Katolimbo olwo. Echo waliwo mugenzi Allah amusasire Sheikh Muzata. Allah muwe chumule chemile. Yagamanga mchala wo mutwale ko out. Gwe nawo mchala. Lekera okuyita musajja. Tata gundi. Haji. Ebyo naye. You get honey, baby, sugar, sweetie. Ebyo nabi muyite ko. Omwagalwa. Mwayimbanga music wamwe bire bisera enfulumya yo bire bisera wali mu fulumya music kumukumu kati enfulumya nakuzino kati tocho chali ku pressure chichi si ali ku pressure kubanga ekirungi ekirungi kisigala kirungi anti manyi banaye abantu ba muchere ali wa muchere musajja olusania sinaba tuchali mu lusania rwagondo musajja ide chiro chandemu oyo no Grace Morgan Grace Morgan. Grace Morgan. Grace Morgan. Mtaini ni dobozi dunji ya inano rima Grace Morgan. Grace Morgan. Producer. Producer. Songwriter. Yes. UK. Aina kaimba ne gundi ne
Ane mpisiza nga ina mpitili. Hey. Mutaja mulonji nyo mwana mulonji. Ba mkuza mulonji wa pisa atia katunda. Aina ulu hii mbaba mulabe. Mm. Ya ima mukama mulemereko. Aina yo toruana. Toruana, toruana, narwana wali, wali. Aina nolupia duagenu kukonyo nyola mugwe. Wakati nzira kuwali. Hey, nyimba sicha ya gala. Matuka. Satuka. Ne manye vili zine njeru, manye nziru kafuze zikolele njeru. Tuete kateka. Walu wabude wetu itajia kubei lao, walu unakurujo kutuka, nga nukula bako che, ulita chagala. Mwachitekede. Ngo imba, yuna imba bichi, ebyo imbeda sijagala. Kwe kwete gira yuka nakasaidichi, kana akapirao, omuntu, nebwa abamuto na akula na akadi wala sigala inokulia. Kakati njagala nyo. Nkadiwe nga nsonga busonzi ku meza anti nga njirawe n'omukono gu oyo tegede bamuwe bamukoleko kati yeyo waliwo budde ujo kutukanga nido bosi chafu ne miziko ongu akola omulungi ono mu time eri nga yakola chi nga yikiriza atene kana aka restaurant aka echandemo nga bulachi buyitiridde buli ekabo wane waka machi ndiye masaka. Nyeende kakazanti abantu baina milimu abana bananga abana bamwe mbawerede basomye naye te baina milimu ekidala mbulire kubana abana bana abo 890 abo bana tebagala kolera dalala bae bana sokeda abana babbi ekyo kubiri begomba nnyo tebagala kola ekyo kusatu tebagala kola akati bana bila wat batyanga tebagala kola nafa basajja twagala atongera ko ochegede. So kamalia te kuwato no Black Continental. Soko mkuwato yu malimu kubuza chukuzo change chinyaro kubuza. Togenda. Chinyaro kubuza Grace Morgan ya kajie. Soko fe kusimu chumecha chisemba yu ila haji mute. Kwa wache manye nisiyo na ila chiri inda. Oche kira. Eh? Eh. Katono. Haji. Mbilegena maso mbibuli ila. Enguze fuse enguze. Azawu ya vuli na gama musiri se. Atenga imuwa singo kwa na abantu abangi. Ila abantu audience azungu. Baba kiliza mga mama imbi. Dobozi ya mwe, dobozi ya katonda. Haji. Guwa usiri se usiri si. Mshiga meche cha dobozi ya mwe, dobozi ya katonda chivi. Katonda mnene teba mgira gira nyako. Mtu yena. Eche enguzi. Evyo tulibi diranga maze concert. Na yekati. Na yekati sichina. Mboka fire ya concert. Yes. Tosirise. Aje mulide eche nguzi anayo kwa takenda neka sasino ali ku concert. Bwasima gani omwami ono ngai bagambe aina kayimba kanzi ja Grace. Aina kayimba ne Le Vixon mukamanye embera. Baka producer yali eri nako kayimba ne Le Vixon ensine kategira. Baseka muri ya musoro kuita one muyingira. Omukuru ta Grace Morgan agera ku mensi mwawanga ali ta kubanga yo simanyi. Aja ku mwashashoro muno bodano sasa ali eri. Okay Grace. Bana Uganda baga lo kumanya. Yes sir. Grace. Oh banga menzile bwana. Obuze ko ari ku channel 256. Eh nsanyiso nyo kubala babanange amanya gange bampita Grace Morgan ndi so happy kubeda nti wendi kumu. Haja ko gende ko nanga nze ku seka unga sima nti waye gwe. Yes sir. Mu Uganda wakadda buzi obadde mu banga tene. Naka koma wo. Mwezi ngakum. Eh naka koma wo ndozo mwezi ngakum ne week size gwamya. Shoya haji ya komezawe. Ya, naze kukola kushoya haji. Kwa tuwata ngabu wako gami. Tuwata nikafen. Obviously, nze nalikana katona inga tulinga balugana. Nga mama wange ya mungu wa sanu mungu wa santi ya banda vidira. So, netube ila penungu babo tuwata andika. Paka nolu alero. So, nabade si inangeli jenso wala kumisinga. Nani manimu nao bandi ya mdu wako izo na chuka novelo msiramu. Nengu wa sanu kusema Yesu. Nunga kutambulia mkuli ya mkama. Yes, sir. Okay. Yeah. Grace Morgan. Mm. Omuntu for the first time mweno show Grace Morgan. Chichicho choli mukola mweno show. Kati ku show ya haji nze ndi responsible ku malobozi. Abantu bagenda kuyibaga na kuyimba batya gagenda ku sounding agatya nze gwe mulimu gwange. Okay. Era ndoza one sanze wali nankola ya. So tugezaako ku making a show and shine again a better so good. Nate muri munti atono ya yimbia dobozi nerie siba wano na flati nga wano na akolachi. Tusiremu obupera. Yeah. Oh,
kwa kwa semito kumieta no kwa mm. Wengine show Grace Morgan yes sir enongo ya Uganda so far obadde obadde mbaze musichi nze mbeda mwa Bungereza Bungereza yeah mtano wa queen Grace munongo ya Uganda sazi nunga bojida wako banga liobadde ebulaya area cha so far Bwetuda mazima, I think music I improve nze mu quality ya sound okay. Na fanyo mu quality ya content. Music itachali na content. Nti omuntu asa avayo vina imba ngaluyimba luwede. Zembidi vinga ntinaba ntuena kuzinoteba cha wandika na kuandika. Agenda bugenzi wali mu studio chijia chichikola chichia chijia. Ogeno kule angencha ye hiti ya ripteri wo. Yeah. By the way, mwe mwakulira enyimba kimanyi nti ebigambo nga bino tebabiwulira banabiwulira ne kiyidinga tokuyima music bayimba gwe music ono omuwulira otya sofa music wa for Uganda message mweri oba message egenda naye egenda eyika ye yise kyekiri kyenkugambye nti content kati kyekintu ekibula mu music abantu bonna babelivinga nti music yakyuka mu nsi yonna which is true Music yachuka. Na yebwe yachuka kobengo ugenze munsi za abazungu bwe yachuka ebidongo genres bayongera okubera nti babi modernizinga nete bachusa messages ze bakola kize bagirera ne bokwato oluyimba lw'omuzungu ogenda okulaba lyrics ng'ebigambo bya makulu nnyo kati ajinze kinne unyisa nti ate wano ate abayimbe balinga nti tulowoozeza nti ate ebigambo bya makulu tebikyali nagonde kati nze ekintu kye nsobola okugamba omuntu nti bw'oba okyusa modernizinga ebidongo byokola ki byokuba message gy'obadde owa abantu gy'otogikola ki togivaa okay bamuse Grace Morgan musajja muyimbi wa gospel music era balina akayimba ne mwana mulenzi the vixen ze kemanyi nganze mu sudan ayina music we omulala mungi so far music yali atya Atambula bulungi nyo. Ya chende. Kera next week ngenda kuba mfulumya oluyimba lwa ngurupia. But this time luno si lwa gospel. Luyimba lwa mikoro balu itankuagala. Muna yugana nito kama ono si Grace Morgan mpa muko. Matakeli ni Grace Morgan kumusajia wa gospel music. Yediga ayambala ngomu kazi yechirone yeji tazerida. Mbela. Pamise Grace Morgan. Dina. By the way, because I'm using Gaye, most time with Ariatia content, Yemweri. Today, Mazima, a chin to a charcoal and music industry, a charcoal and just secular music in a Chileka gospel. Biona. Nga music industry yona ya yononeka ndi nebogena mu gospel music era chechintu chechimu chebajira na yenze believing anti ekizibu kiri wano ndi abantu abayimba ebintu ebya makulu batuka time ne bakola ki ne ba stopping nenga industry okusobola okubeera ngekula eva wayina okubeera wa abantu betukola ki betulabirako kati okujja ku nga tuzze abayimba ebya makulu ne baddamu ne bakola ki ne bayimba industry yagenda okuterera Achigambye ne gospel music industry yona yafuna ekiwuka ekyajirya. Kaseera ddi omuyimba gospel lwalinofuna mu music we. Okusinga ogenda okimanga mu church bwerere, pasa gwe nakuyita n'oyimbira bwerere, olwokuba muno nsinza Mukama Katonda gw'empeereza. Okay, kati nze njagala kino kimekinga clear. Teri lunaku lwalina kuyimbira bwerere okujjako nga naye mutima gwe lwakola ki lwakigeze. Kubanga ne Katonda yennyini bwe yalinga, bw'ogenda n'osoma Bible. Ogena nochigenera nti Katonda bwe yali a designing ekintu kyonna ekyekkanisa kyalinga charity organization agamba muleete ebimu ebya kumi n'ebiweebwayo mu nyumba mubeeremu emmere. Ennyumba emmere eri mu nyumba eribwa baani? Bantu. Abakola ki? Abayingiramu, abakoleramu. Meaning omwana omuyimbi. Ate tusobola kwawula ssente na muyimbi. Olw'ensonga watali sente music tasobola kola ki tasobola kubeerawo kati buli lw'ogamba nti omuyimbi omukozeseza ku bwerere in actual sense gw'oli mu kumulwanyisa okumekinga shiwa nti tayimba ndowooza mukiwulire kirikira abasumba muwe abaana sente si byakuyimbira bwerere muno Mukama Katonda so Grace Morgan badde gamba nti wano ku mutimbagano kusakinga music haja agame oina muziko mpya. Yeah. Kakati ya, kumutimbagano nkoze sama nya Grace Morgan. Na ye ku Instagram, kozi ninecheze kuchiri wachete. Nti bwogenda ku YouTube, kulika haba yimbi, banji nya bazungu. Nga baba yita Grace Morgan. Kati ndimu kugeza kukubanga jaba, ntubanji baba deba complaining ngo kumfu na chizibu.
So kati nata na chuse erinya nente kako Grace Morgan Hammonji oba bosanga Morgan Hammonji yenza. Yeah. Uzo musegete saje mwana yugana wali ate wa malobozi abayimbi mu mukoze se bulungi nnyo. Kino kumena kazo mwezinga muenda August. Nzoro kuleka muze kwiloza. Chiwede. Nakazo mwezinga muenda August. Masavu merere kiria. Ah, Khalifa Lwanga Mulinda. Kwa chino kumanya fanafunyi, emitualo kumi, MTN mwamo kuboita, kumi neta na kumuliangu. Walinekela mkezi, kuwange nakuzino. Mwale ngelechari, kupapa misa chisamakula, mwale ngelechiba dewa na mubiru, atacha haji, yudona masafu merele. Seka, assalamu alaikum. Wa alaikum, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bamwese sekani. Khalifa Lwanga Sulaimani, mkubi wa matali, utambala. Kwa chimanyi sekani, nkuzi nkuhulida. Che, chitufanti, naba imbi bantu, sisa kulia Fridi Maso. Uli Fridi Maso. Butere, mkubi tali. Eta ino liyokuwa. Chiri mfamila ya mwe, chiri waka, chiri chitia. Chino, chiri musayi. Chiri musayi. Chiri musayi. Khalifa Lwanga mkama kama baliyo. Khalifa Lwanga fufi kaje, tulina naba imbi avalabona. Nga muende wa haji harona. Serena. Chogamba wama seka ni wama ajati. Balinde chenje chenja ulu. Balinde chenja ulu chenji nyonyo. Atera bete keteke bajemu bunji. Kubangu lalu ngeenda kukube tali. Ngeenda kubile tizedi. Nempangula. Ugani mpaka za matali? Ngeenda mpaka za matali. Atea mkoze bintu binji nyo. Bobango ugendo ono nyeleza. Mamilila. Nzeni nakube mbaga ya saba sajia kawaka. Ngawasa naba gireka. Nerewana. Kuredi kapit. Nzeni namukube tali. Azali sangali ambogo mita amzanyo ajoliwa sekoliwa byafayo matali manyi nda kubira ku Nijad ne kubira Gaddafi bonna abakulembeza benyo ozo bakubira abo bonna ze makubira kati cheko na kasimba chibenge akutwala nyo kuyidi buterevu owali music ono amatali ye muya mutya musinzira kuchinga muya music wa matali ono musinzira kuchi tusinzi chobuze za kibuze kiveyo bulungi kiveyo bulungi mbuza nga music ono nga muya mumuyeya mwinga mwe musinzira kumbera yensi obagosinzira oba osinzira mbiga bibiri mu Quran kati omulundi guno ekintu tugenze tukigonza twasoka tukiyetanga tuloza nti ebivuga biye kubidde ku dini yokka tukuba nyimbe za madini gokka naye olwalo olwokuba nti ensi egenze ekula katuyimba ku nsi tuyimba ku kuwasa tuyimba Katonda tuyimba ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abantu bayigiriza ebintu byonna bwe bitambula nenga muisa musaundi ya matani nde musaundi wasoma nnyo Tumala kwa wakana na nono ya saundi ya mwini. Na hati tusobola kwa wakana kwa. Na enge nkola, tugonze zamu mtumutegeza. Chintubu ogamati, swali ya chitegeza chimuruganda. Na hata bila kwenye nyabu enye nyani, tumu jira mwama kuhu. Ozitabu lo kwa mruwalabu, wasoma mruganda. Eyo ye nkola, ye nkola. Muli kodinga mstudio? Muli kodinga mstudio. Producer na samu nunga okubye bubi? Okubye bubi. Atereza chino. Era chichimu kubindese wano. Rehearsal tuwe gatene viuma. Echintu chiveyo. Chiveyo bulungi. Oja chila baku stage. Khalifa. Edini yevikiriza. Edini yevikiriza. Hii. Tulikumule. Edini tea ukananyo na ansa. Edini wadaura. Etia ukananyo. Kasato nywa mwenge. Wala mpamaseka abigana. Kumutimbaga nuku. Mpamaseke wako bebi ntubi. Njigiriza. Njigiriza nyingi. Bukusinzi abu yomu asumiati ya. Abayivu abamanyibanji. Oinu ya inzo kwe sembe sommanyono. Ne ye sembe sommanyono. Edini tega na kusanyuka. Kwa mtu ya kizamu. Kwa mtu ya kizamu. Kwa mtu ya dini ya gano kusanyuka. Teli yo. Kasoba nga tusanyukide kumuchi. Tusanyukide kumwenge. Tulimbichi. Kina chibuzo nao kanda ulimuyimbi ulimuye wami oyo ate iranga abantu banji abalabira ko nnyo mukunganya abantu seke ekina muganga Uganda enguze efuse enguze omuyimbi omu yavuddeyo nagamba abayimbi besirikide wasuje gwa nagamba azawi zawedde bugamanyage mu Uganda ali musangi za venue nagamba abayimbi yefa abantu basinga okwagala abantu basente zaabwe ne tutambivulu nagwe sheka Khalifa Lwanga ayimbidde ku miji gyonna zakuze nkula oli wa byafaayo nnyo nga mmwe ekiro kyo ngagwe ngagwe omuyimbi asinzira mu nnono lw'abantu b'emyoyo ngagwe kyogera kochi amagezi ge nandi baddempa bayimbi bannange bandi badde bayimba buyimbi obuteyingiza ku nsonga zikwatagana na gavumenti so bo ulabanga oinguzi weri gendo yori yimba nga lwogera ku nguzi ngolunji so omuntu akigule naye to yivao butere vuga anti enguzi kufebe tebitukwatako tuyimbira gwango kutereza abantu
Balibatia, balibatia ni watu goberi. Sosi ya mpalanilako. Ah, sibi ya mpalanilako. Kuto ina uingizia government ya inebia. Yeba babi ogera kate wala babi ya ufuzi. Fetuba tuze kusanyu sabantu. Atatulu wacho njiza size. Side DM. Ukubero ndiyo. Kusanyu sabantu emyoyo. Okusanyusa. Wali walovolova. NRM, semu, semu. Nupungu mamirida. FDC, wata yu. Ate yu, ereyo mba ngeze mbiyo ufuzi. Nse kubabu kubi wano. Mbwalogam. Abantu abakuba amatali. Aba imbi bazi kuchiku mbaga. Nga nyimba mbaga. Chengama, dino, in case. Inti pate kese. Inti obanti yidi. Nupu wekena gabula. Nga kalifa luanga, abasira mbaje. Kalifa yosa usanyusa. Okuba indongo. NRM nega chechimu, kalifa lango usanyusa. Yefundi chechimu, okuba indongo. Kati uruo kuba echo, muba amu kukubi obufuzi. Ogenda uwe gendereza. Ochitegede. Anti oizo kutomera. Hii. Kino uche wala mchimuku chikola na yati na ututomela. Uchitegende. Kalifa. Soko mkoli la bantu awajia. Nina kuzo mwezi muenda. Kwa tusikaza tinga wiki eji. Tusikaza wiki emu. Ukubanga fitu ingila Serena Hoteli. Tukulevi afayo. Mbayi tenga nyimba. Oba mbayi tenga njuku. Uli muyimbi. Singo wade wagundi ndani kati kale ngomo nankani toli mu mamirizi goli mchi ndio wakuti mamiria tina ila illa allah muhammadu rasulullah la ila illa allah muhammadu rasulullah la ila illa allah muhammadu rasulullah la ila illa allah muhammadu rasulullah abantu mwena chemba saba mugwanga ngamba kohura abachala mwangu okujja abana mwangu okujja abami mwangu okujja ko runa kumwangu wo kujja nga mwenda omwezi guno tubakoola chembalaga nti Serena tubakoode nnyo mwangu wo kujja Haruna ategese chikola makeke yaman ochimanyi haji Khalifa mubanga kwa freestyle awonze mvira buvizi nagendi field marshal teja kuingira ye boyo oli mukamwe nnyo Zabujia mkulegra mulegezi, ya sima nini nakusana. Na hee, echitufu, abantu bakiriza, atira bakiriza, da. Bakalifu ukwega, tanibaga ntukiriza Ruanga. Nyo sumeseza ya kumana. Mbanji nyo. Awe nja ulo mguno mulimu. Mbanji nyo. Okuigwa mulimu guno kwenye nini, iba kumanyi nyo. Uyu mwana wangu, uyu mwana, munda mulimu. Khalifa, wacha abachara atibadja mkuzikire tali, atenga atuwa mapinensi, abachara mbasindikireri. Lwaki tebazikira muka ukalifa. Abakyala bakkiriza okuzikira kubanga bayaniza ne Nabbi Muhammad. Naye kisinzira bavaawa ngeri gye batavaayo mu bantu abulijjo abakyala mu kuzikira bandi badde baana bato. Naye bafuukanga abakyala wateekwa okubaawo olutimbe nga beeyawudde nga bakubira abakyala bannaabwe. Olw'okuba eddoboozi ly'omukyala likwekebwa mu sharia. Olengedde? Nkalengera. Eddiini. Ata awo nayo naginywezanyweza mu buli bw'ojjaawo wonkukwatira. Oye mubuze kali ya Ijabu Nation. Oye seka. Abachara bategese yoko Ijabu Nation. Je uri abaseka baseka jibali mukwe kubira hochi kumutimbagano. Nga gudini chogera ku. Abambagamba batia. Ya ram telina kubayo. Ndi abachara bajenga bayise misono jagundi jae sharia. Ko kali ngomchara muislamu. Bwana da yambala. Bagamandi. Kyensubira kyentegera obulungi sinza gena muku mu kutaputa mateka ga sharia kubanga gaina ba mashehe ababitegeerera nga obategeera baina ama degree gaabwe ba doctorate kwecho akati ekyo nkibalekera nensigala mu dalya ng'omuyimbi walimba ngenze mu sharia sikisobola abantu salam abantu mwenna mbakoowoola okujja ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno gwennyini gwe tuyingiddemu ku Serena mwanguwe wagenda okuba ebivuga ebyenjawulo amatali nange Khalifa Ruanga Sulaimani alindi dembulu mubu unokwete katika okulunje nyi okuve butambala otava muto okuve butambala otava muto Fred Masho lwashiva muto olugero lwajja nga buli avayo ne nkofira ne kitambala ne nkofira ngabondaba abera mukuru sheno chino akwagala baiza akwafuna atya anjagala for booking zingena kuba we number ye sim na ina kuzino ndi ku federation nze ntwala great ampige musician association oliwa edikenzo ewa edikenzo nze ntwala great ampige wakulu wafaye wasindi asiberangayo sibera ngayo
era kenzo mukutukunganya nnyo yensonga lwaki naffe abamatali yatulengedde n'atuyita natuwa department gwa kulira ndi ku lukiiko olwo kati namba y'essimu nikesi atamanyi federation mulagirire namba yange eri 0772 nkaga musanvu abiri mwemu abiri mwemu eyo nno eri ku WhatsApp endala 0773 750 360 Lusambu atano bisatu nkaga. Eri 0772672121. Togana nga muenda. Just make it a point. Aina emu tene sazi neno. Kwate simu yogulia kusimu. Bakusade kile mituwale etano. Jade mito kumine etano. Jile mituwale etano. So nitebo weziri. Eda. Yeah, nitebo weziri. Asha ino tebo. Eh? Mituwale kumine etano. Kumuli yangu. Oku yingira. Woguze kusimu. Ngoza mpo. Jile mituwale kumi. Na wona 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 jeno jagenda okujja webitu Masaka amukono nevile bilanyewo sikadeza stickman mu Sudan isulait saa 9 na mdomo galanda kuna bokonyikade tumamije tumansire olovola basemsemu yanga uya uncle ah yeah waalaikum salaam neza nianze khalifa nyo na amani ori mukazi khalifa usunye mwana keshi yayi ku bantu omvubuka munne sasa ali mukulaba agamba okute munsawo yebuzo likirio oline mirembe Omugamba kagambo chi aliye sazino akuba ngatto asomba kasasiro ba oba asura kuba kasimu ka munne omugamba kagambo cho mvubuke sazino tayala kusomera school fees amza dewe nga yala kuba bubi omuvubuka waba yasalawo kuba no kuba no kuli musente eh kolo mulimu gono obwesimbo jagufu nam ndo okiriza bulungi eh bobo baba bobo kuba ngatto zikube bobo osomba kasasiro musombe ekibuze ekirala ekirala wono wono kola chi ano Wanombadde wonga nkuba tuli mu lonchi ya Luna Mbiru. Gukola chinga gola ntwanene. Nze nkuba musoro. Soro cheche. Ye gita eya lidi. Eyi gwa lidi nga banno. Nga mubazayira akatona. Akatona. Oli muzayire. Ah. Sili muzayire na yenga. Kwa baga abazayire asi otegera. Era mukaso chimu gundi mu bandi. Eyo eraga direction yoluyimba. Eh commanding gaje nsonga lwachi bajita lead nesimanyi okubidda abayimbi banji waliko mu bandi ya kabanda no wako mu UB5 afirigo mu UB5 unaona uwaye ni walukaga shenyinge zibera kuserena azikubira ko nyo ne yakafero nene na mubiru yakagombakulengedde yo bakupangisa upangisa Gwo kuba nyo obagwe omulimu guno mulimu wagusikira busikizi. Kakati ye kafero yali muganda wange kumpi. Naye nga bino ebisigadde twogera bwogezi. Twogera bwogezi. Tokubira nayo. Oyina bandi mwoli. Mwokubira bandi iyo. Nina bandi. Bajita batya. Nina bandi bbiri. Ndozo owulira. Nina bandi zibiri. Nina ya papa. Kumando kuba kupapazi ndo zaulira. Era ndi mubandi ye ndi kuyao kuchifone iye. Wa, unagira ngo vayo gena musoridi. Kati nina nendala. Ya sala za wedde. Nayo ko chichuba. Si chichuba nayo ndi member. Anti kati wabelawo mupira ogwensi nogwego no gwa kirabu. Kati wasala za wedde bela kirabu wenzile wasemakula kuba gwansi. Kati wano nsi che kubiye. Kiba kirabu che kubiye. Kati guno gwa gwanga kuba aruna. Papa. O boy ba mune papa. Guno gwa gwanga. Guno gwa gwanga. Sa we team. Okay. Mulimu sente mukube byu maybe mulimu sente. Mulimu. Twali mulimu kutali mu sente ngeri jo zikwatamu. Okay. Sudan ilete bibuzo bambi tulio kusaga. Okay. Kankubuze ya osomesa abantu kuba sorojita oba oyine ngeri jo igiza abantu okusorojita. Sisomesa abantu kubanga emirimu ino giprotectinga onogenda obayigirize nkyo muyiziwo yagenda okujja ku mulimu kakati kyenkola nagala njigirize mutabani wange tiyene bwana nzija ku mulimu senta ajja kusigala azimpa sigala kuyigiriza abantu balala banzija ku mulimu kati gwajja kani gwe yange tata wange yanjigiriza nafa era sajja wa muntu mulala Tuino kuprotectinga emirimu era mu Sudan tova ku kamera n'ojikwasa omuntu omulala. Siikiriza mwana ko mutabani wo. Siikiriza mwana kwa mikrofoni. Oyigiriza mwana abana bagenda kujja bakutwaleke ebintu byo. Ate bazibwe nakuzino. Nyo.
Tozi nokuloga. Toyigiriza muntu ye nachi ntucho. Wai banga mu bandi mulimu okuloga mwezala mu bandi. Okuloga. Okuloga kuli mu bandi. Omulimu gonanga gunabera mu competition. Subira mu okuloga. Okujja ko omulimu gutali mu competition. Kuba omuntu bwalemerera okukola kyakola. Ayinokozesa kumanya agenja wulu. Eh. Lete bibuzo. Siku zako kirala. Kongambe ekyokuloga. Kwa kwagide kubeewo. Oyono yo mukuru pita kuba sorojita. Sorojita ye leading ABCD. Bandi agenda kubirendongawo. Abakulu bonna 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 bolengera bonna bonna bandi.